nabagambe ekintu kino Museveni yatta abantu bonna mu ggwanga abakulu abeebuuzibwako ensonga yajja abatta kuva eri emabega natta abantu be yali alowooza nti basobola okumusikira bonna n'abatta n'atuuka ekiseera n'atunula emabega bw'ati nga talabayo muntu yenna ayinza kujja mu ntebe era nga n'aba NRM bakidibeitinga nnyo okay fena twandyagadde change naye kakati ani namwe mukirabeeyo ani naffe ne tutunulatunula nga beesije ye Museveni ne tutunulatunula nga mawu ye Museveni tugamba ne mu butuufu kati ani tumwongere kubanga era naffe twandibadde twetaaga change naye kakati ani mwe mulaba ani banaye nga ddala tewali nga bonna Museveni yabatta His Excellency Kyagulanyi najja ne bamunyooma n'abakulukulu abaali basigaddewo Museveni n'abatta buli muntu His Excellency gwe yali ayogera naye Kasirye Gwanga yagamba bw'ati oyo omwana 2026 kuluna gye just bujja naye nabadde mugaanyi yali mpuliriza kubanga lulibu yali ajja ekyaddondonze namuleeta ko Museveni wangi yajjanga wano ne kitunywa amazzi g'omunsuwa mbuno banywanga amazzi g'omunsuwa omanyi oyo ani oyo omusajja Kasirye Gwanga yali nakyo yagamba yajjanga nga wano tunywa ebyaffe ne tunywa amazzi g'omunsuwa ye tunywa gafiriji mumu mwabifuula yali agamba amazzi g'omunsuwa era twatuula wano ne mugamba genda ogenda bba wangula ekyaddondo genda ojja bba wangula kati mumuteekerateekera 2026 so far I have a billion on my account 2026 oyo mwana agenda kufuga eggwanga lino Museveni n'agamba okay kwegamba gwe weefudde ekirala waliwo MP wa nupu gwe bangambye atambula ne dereva wa Kasirye Gwanga namunoonyeza ne mukubira essimu nze twakyali ssimu eyinza kumbula Uganda namunoonyeza ne ngenda mu kabokisi ne mubuuza gwe kituufu oli ne dereva wa Kasirye Gwanga yakuvuga nangamba nedda omumanyi nti mumanyi tomwekulubeeseza konti nedda sigenda kwogera linnya nayogedde naawe byawedde naye waba omanyi nti otambula ne dereva wa Kasirye Gwanga oyo dereva wa Kasirye Gwanga amanyi enfa ya Kasirye Gwanga ulira soosi ezi zangambye bwe ziti munnange nabula omuntu wa nuupu oyo akakasajja kulabanga akatini ke kasuula Goliasi Kasirye Gwanga UPDF ne tusigala nga tetulina muntu gwe tuyimiriddeko oyo dereva nangamba naye mulaba ne MP wa nuupu bwati mugamba obulamu bwe buli mu matinga dereva wa Kasirye Gwanga amanyi enfa ya Kasirye Gwanga era gwe baayitamu naye namutuukiridde MP namutuukiridde ekirungi yakutte essimu bambi yakutte essimu nemuyanjulira nze bwenti nkubuuza kino ne kino nemugamba weberere muggwamanyi aha Museveni n'alyoka kakkana ku bantu bonna n'abatta Kasirye Gwanga n'amutta ye ne mutabani we batta Kasirye Gwanga w'emyaka 6 mweka anti olwogerako nga bagamba kati munnange Katonda yawe ate yajjako lwaki tatujjako Museveni bwala yawe era nga yajjako why not eri tumwine why not kahindo otafiri why not katurugu oro musajja yani jim muwezi katugugu simenyi katurugu simenyi kakwerege oyo jim muwezi era Kasirye Gwanga yafwa buli muntu yenna His Excellency gwe yali ayogera naye aba abasajja ne bamutta ani Anas Kaliisa nga ajja n'akuwaanira polu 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 abamaze waakiri polu tababba oyo polu bannange polu sebanga yamufunza n'erinnya n'amuwa n'ebitimu ebirala polu President of the Republic of Uganda polu polu oyo polu kati abamaze polu abamaze nze wendi wano polu abamaze akalulu teyakalabako
Tiyakala bako. Lwachi atula ko ne His Excellency Kyagulanyi. Just okubanga atula ne Kyagulanyi. Oyone ba. He! Lakini okwile chintu ekigwa tu kaungezi ungezi. Nkuza. Kiki kigudde Uganda. Nti anasikalisa konze mama nyabo omuvule. Bagumeze. Yakola sound neno twajiulira. Eringe ya biriga. Bude bwali kaungezi ungezi bwe butindi ku location batugane simu tetukiza kubera na simu. Bakamba bange bayita ita baddeno baddeno badenga leka soke ndabe kino kula wenti leka mendinge nibakamba abiriga ne apulia chitwa du ndichichi abiriga abiriga konze nedda tikisoboka ba nenga abiriga afude sound ngiulia nengamba katoba mukama wanga ankwata ne simu ankwate kamalo kusoma ku abiriga ngadala abiriga afude naye badde ku anasukalisa olokuba yogera ne His Excellency Museveni na atuma chance fumu jijo muto. Obutafuna bantu bakulu. Betu wogera nabo kutubu ulira kutuwa kumagezi gebalina. Ayagala tusigalenga tuli baka kwelege. Kubanga ebintu ebisinga byonna abisse. Museveni nabagambye video yatandikiddewo. Ebintu byonna yabitta. Museveni bwe yali asoka. Basoka ne bakwata ebintu byonna byonna ebifa ku Uganda history ebikibiki ebiwandiiko byo ewo obutabo bibikibiki symbols wo ne babikunganyiza mu Bulange. Museveni olwawamba bwati Bulange n'ajyokya. Gwe muliro ogwasooka mu Uganda gwe gwalo nchinga bato y'omuliro. Museveni n'ajyokya buli kimu ne fayiro ze ezo bwa refugees gundi ezo bwa refugee zonna n'azookya. Eya chitawe nyina naye kwe banyweranga eddagala kwe bafuniranga akawunga kwe babajanja biranga enamba ye ya refugee najocha nagamba ha kakati mbalina olwama lojocha nagende wakatongole emulema munange weddira ante mwana waffe ne bamuwa oluwanyi ne bamuwa omusasa ne bamuwa omusizi ne bamwongera Neba muongera, neba mulaga n'ekitooke, neba mugamba ekitooke mama wo yakuzaalira. Nina neba nanga abinte. Ntuso okuva mu kikakyente. Buli wendowooza ebyo. Ne gwe nina njulo obulya bugwewo ani kundi yagamba kafero. Pawulo buli wendowooza kwekyo. Neze nina njulo zinywa zigwewo. Kati nanga waliwo olumu lwendowooza ku bintu bwe bityo nti fabente. So ba mtu wana ni mamu gamba chine chitoke chino chitaba mama wano ya kusindi kila we abaganda neba nanga abaganda kuruno tulino kuhiga mulino kuhiga abaganda kuruno mwino kuhiga waliwo mwano umuwe kasesele ranku vide simu na ngamba uwiri kwa gamba kabaka wafe temumula babu wafana na abaganda muli ya umutudi kubanga fetu aguma aguma mungu ngu wafe ba mtudi hile wafe tetumanyo baya fuwa Oriyo mwana ansesezi. Angambi yu wafarabika ya afuwe kasese. Na yetu wagu mwana. Tugamba. Kabaka wabu ganda wali. Katugumireku kabaka wabu ganda wali. Na ima zima dara ilabu hatu wafaranana yenga bulijomu gamba. Wali guwa wendigwa. Wali guwa wendigwa. Kakati agudewa yeka. Ningamba hatu unu mwana weka sese ngachi susiza.